Yes, omchala speaker Anita among mubukambwe obwekitalo kuchokwagala okumutemula n'okutemula banna Uganda ngaba kweza emondu avuddeyo nagamba nti ekitufu kiri nti mulekerawo emitima gyammwe ate mwetu ejobu tuju emondu zemukwesa otemula banna Uganda lwaki temuzikozesa okubanga mubakuuma. Omchalo ono yavuddeyo nga mukambwe muzibu agamba nti ebintu nga bino ebyokutemula abantu tebigenda kukola ensi ebedda buzi mabega. Agamba nti ekitufu kiri nti emundu ezo muzikozese okubanga ate mwatumukuuma bannansi. Agamba unfortunately incidents zino ezibaddewo mu nsi ez'emmundu nga batta bannaabwe in cold blood era nga mu mbeera eyo tulabye abantu bangi omwali jjajja Ichuli kw'otadde ate atwalaba minister Engola n'abantu bangi bebaze batya. Nagamba nti ebikolwa ng'ebyo ate mwatu byakitujju nnyo toyinza kukikola munno wabula ez'emmundu zezo ze mulina okumakinga sure nti mukwesa okukuuma abantu temubeera batiitizi kutandika ate zikozesa kubatugumbula n'akubatemula. Nagamba tuyinza okuba tulina enjawukana mu nsonga z'amadiini mu nsonga za politics n'ensonga zonna. Nagamba naye si kiwanti guyinza okuva eri obuvi n'otandika okunyiga ennyo n'otunuza mu munno amasasi n'ogamuyisaamu. Nagamba teri muntu ayina lukusa kutwala bulamu bwa munne yadde embeera eri etya toyina lukusa kubanga otwala bulamu bwa munno. Ye mukyala speaker Anita Among naye byamutabuse eko byamusobedde naye nga bwatyo bwe yavuddeyo n'agamba emmundu ze mukozesa okutta bannammwe muzikozese okubakuuma. PROJOURN Media.